olwaleero tugoberere ensonga zino. Bw'oba togigoberedde kuva gyetandikiramu kwano togiteesaako. Nteesa buteesa kuba ogenda kwogera fuwa nga n'ebyoyogera tobimanyiiko mutwe n'amagulu. Kati nsaba tukigoberere nga bwetambula. Katutandike bwe tuti. Abijingo tulina ewaka, tulinawo omusajja bba wa maama ayazaala maama omwana omu naye nga n'oyo omwana gwe yamuzaalamu takola ki, tamuwangako yadde obuyambi, tamugulangako yadde olugoye, ate maama akasente kabakozeewo yakola ki, yakabba. Sigamba nti aliwe abula maama aliwakaawe nga omanyi abakyala yetetenkanya nazimba akayumba ke. Naye omusajja atumazeeko emirembe. Omusajja yakwata omwana oba muzzukulu, yandibadde nga muzzukulu kwa muzzukulu wa maama wa myaka 13. Omusajja yamwonoona amukozesa emirundi egisukka mu 5 ate nga janjawulo. Omwana agenda obyogera nga wayiseewo ebbanga naye agamba amukozesezza ekiseera nga kiwera. Amijingo omusajja oyo mulwadde naye Mukama atusaasira bagenda okukebera omwana ng'omwana yesikye si mulwadde ng'omwana mulamu. Amijingo omusajja oyo twagezaako ku poliisi nga twatumanyi poliisi enaatuyamba, baawayoko kasente akatonotono, omusajja tebaamukwata. Saa zino yakomyewo ewaka, akomyewo waka, abeera ewaka. Poliisi tekola ki, poliisi tetuyamba. Omusajja oyo bamuyita Kazibwe Mathias. Simanyi bamama baamulogo bamama baamukola kize naawe Bekajingo tusobeddwa twatumanyi atagenda kudda n'essaawa 0 kubanga wali ate nga mama yamukkiriza tulira nga kyatuweddeko tusaba buyambi bwo. Kwegamba maama ye omuntu wamwagala era yamukkiriza okudda awaka oluvannyuma lw'ebikolobero ebyo byonna ebyatuukawo. Mwana gwe olowooza nno munnange tolwana ntalo zitali zizo. Eno webisinga katusooka tubifune mu maama mukwano kakkana tosooka kuteesa ng'emboozi eno togimazeeyo topapa na bigambo. Katusooke tunoonye ku maama w'omwana ono asooka tubuulire ekintu ekyogerwa kituufu akimanyiiko si kituufu, byali bitya, byebyo si byebyo. Tukwate mpola goberera. Hello. Oli otya Chris? Nze Rebecca Jingo. Nsaba kwogerako naye ku nsonga z'omwana wo. Kiki ekyatuukawo? Naye kyatuuka ku mwana. Omwana baamuleepinga. Omwana baamuleepinga, ani yamurepinga? Nga bba wa mama wange. Ebyaddala? Ye. Nga si byakuwaayiriza? Nga si byakuwaayiriza ate omwana. Nasooka n'agamba jjajjawe ng'omusajja buli waba abimukozesa ebibi nga amugamba weeyogerera ngenda kutemako omutwe nkuleke mu nnimiro. Kati omwana n'asooka n'atya okwogera mbu kati omusajja we yavaawo. N'alyoka agamba jjajjaawe omukazi. Namugamba ne jjajja njagala nzizeeyo wa maama wange. Namubuuza lwaki, namugamba jjajja musajja asusse okunkola ebibi. Ate n'agamba agenda kunzita. Mugamba jangu nkulaga obolowooza nkulimba kuba oli mwana muto. Guno omwaka agenda aweza emyaka 10. Muto nnyo. Nga sigamba nti oba alina amabeere oba munene nti alina kabina. Ate kyasinga okunnuma. Maama n'ataŋŋamba nti oba omwana wo baamukola ebibi. Nakubira baganda bange abalala nga atayagala ŋŋambe. Omwana ono mwamutwalako mu ddwaliro n'akeberebwa? Twamutwala mu ddwaliro. Abasawo ne bamukebera ne bagamba muzeeyo ng'ayiseewo emyezi 3. Emyezi 3 ginnaggwawo.
naye abadde tannalalaga bulwadde kuba ate omusajja ye yali mulwadde ng'alina ku ddagala. Omusajja n'asooka n'adduka ewaka. Kati ndiwuya munaku zino mu ŋŋambo nti abadde yakomawo ng'abeera n'omukazi kyokka mama ye kyamazima yeewuunyisa. Omwana ono bwe baamukebera abasawo baabagamba nti omwana abadde akozesebwa. Baŋŋamba abasawo nti abadde amufudde nga mukazi we. Teyayonooneka munda. Era abadde ku treatment nga mutwala ne bamuwa eddagala. No ŋŋamba obukyala bwe tebwayonooneka. Yali yakosebwa naye ne baŋŋamba yali tannatuuka wala nnyo. Ne baŋŋamba kabamufeeko bamujjanjabe. Ate ekyasinga okunnuma maama yagaana okujja ku poliisi okola statement. Ate omusajja yali yadduka. Kati ennaku zino we nduulira mu bakwano bange ne bankwesa esimu naŋŋamba Tino omusajja twamulabyeko ekiro ng'akyama ewa maama wo. Kyogamba maama we ayinza okuvaamu bw'atyo ng'omuzzukulu gwe bakutte. Antegeka kubuulira ekisooka maama kale ye atuyisanga abatali baana woba tolina ssente toba mwana oba olina ssente wakutwala ng'omwana. Ate nga zankola ebintu bingi naye nga nze nsirika nga ŋŋuma. Olina ku nnamba ya taata oyo? Siyinza kulimba kuba nze si taata wange. Okay. Kozi bba wa maama. Kati nnyinza gifuna ntya? Wabula simanyi. Katonda wange. Maama ebintu bino abimanyi bulungi nnyo. Talina kyatamanyi. Naye maama kale maama muntu muzibu nnyo maama kinategeera nti ayinza n'okututta. Kuba kitegeeza omwana wange singa namulekayo singa omwana wange nakati mufu. Emirundi gyonna gye baakozesa omwana oyo teyafuna bulwadde. Iye omwana oba omusaayi gwe gw'amaanyi nange simanyi. Kale mukwano kanoonyeeko ku maama. Neyanza okwogerako naawe. Anti Rebecca. Kale. Kabita Femi Kintabuli ky'omuzika ekisinga oyo ye maama w'omwana. Njagala kunoonyaako ku jjajja w'omwana. Twogereko naye olina Rebecca Jingo. Ebyaffe twagamba tutya. Tosalanga gwakawala nga tukoze eki. Aya basi tugende wa jjajja. Ati jjajja yamala eggobye mu kibya kuba munnange jjajja okkiriza otya muzzukulu okukwatibwa. Kale tuwulirize. Hello. Wanji? Jebaleko ssebo. Kale nnyabo naye jebale nnyo. Munnange nsaba kwogerako ne mukyala Najita Scovia. Mukyala Najita Scovia. Wino. Neyanziza. Wanji? Oli otya maama? Ndi munna. Oli otya nnyabo? Bwe naakweyanjulira tonzigyeko. Neyanziza nze Rebecca Jingo. Ye nnyabo. Nina omuntu eyazze wendi n'abaako bye yandeetedde nti muzzukulu we yakwatibwa. Era nti yakwatibwa ate omuntu gw'oyita omwami wo. Nange nensaba okukwebuuzaako nti bino bye baŋŋambye bituufu oba. Omuntu muzzukulu wange. Nti olina omuzzukulu. Omuzzukulu oyo wali obeera naye. Kakati omuzzukulu oyo n'akwatibwa omwami wo. Maama Rebecca Jingo nkuwuliriza nnyo. Neyanziza. Era obulamu bwange bwonna mbeera ku beat. Neyanziza maama. Nange neyanziza okuwulira ku ddoboozi lyo. Y'ensonga lwaki nkunoonyezza. Naye maama. Omwana oyo nnyini mwana. Omusajja gwagamba oba gwe yapanga omwana ayogere. Nange ne zivaako nensobola okuba nti omusajja mwegobyeko. Nentambuza ensonga ne zituuka ku poliisi bagenda okukebera omwana ne bagamba omwana teyayonosebwa naye nga kiraga nti yakozesebwako ne bakebera alina obulwadde nti nedda.
kakati omwana maama we n'amunzijjako mu bukambwe obw'amaanyi era n'awunzika nga nvumye nnyo n'aŋŋamba akamwa kange kawunya mazzi ayagala kwogera nange naye yayitanga ate Kampala nga mu baganda be gyakuba essimu bo ne boogera nange kita ngende ku poliisi nkole statement ne mbagamba ku statement gye muŋŋamba ogenda okukola nga nkola statement nti nalaba oba nawulira omwana ng'ayogera naye maama yampisa bubi ate ogutabadde mulundi gumu nze waliwo ebbanga eribadde liyitawo emyaka ng'emeka naye ng'ate nina omwana w'omwana wange naye nga soogera naye ne bamusanga mukubo tambuuza simubuuza n'ewaka tajjaawo ebbanga libadde ttono kati n'asalawo ebbanga ttono lya mwaka nga gumu kwe kusalawo afumba omwana akole byakola ki afune byayogera era nawunzika ng'omwana muwala oyo okunvuma nti mwaka ng'empunya mazzi yaŋŋamba omwana wange awonye siriimu wammwe bwe wasiba akasajja we wammwe ne mubuuza ewaka ne mubuuza ekibanja ky'ennimu kyange n'akayumba kange bwe twayawukana ne taata wammwe emyaka 17 gye tumaze nga ndi noono wakafumbirwa abasajja bameka era yabeera nammwe twabeera ffenna musajja ono nga muyina paka lwe bakuze ne bazaala abaana abo bo abaana bange nga teyabakwata ensi yonna nennenya tebaŋŋamba nedda sooka onoonyeze kiki kwe kivudde maama Rebecca omwana wange omu oyo Tina Namatazaala gundi Salifa n'abateesa kituufu complaining weeri naye nga maama tebyali bituufu nagamba genda ku poliisi era siina gye nja kweyongera kampesirike era n'ebyo bye bagamba mu kunoonyereza maama Rebecca sooka obalemu omwana emyaka 10 omusajja naawe bw'aba abudde emirundi gye yagamba omwana nti emirundi 10 bannange bandi mutute mu ddwaliro ne basiŋŋaana ng'omwana oyo taliiko damage nti oba yamuwonoona emirundi 10 omwana gy'agamba bandisanze omwana oyo tayonoonese avunze oba kale yamutaagula banaye buli muntu yaŋŋamba nedda oba omusajja mwayagadde kumwefuulira taata Daphne oyo gwe bagamba muyinamu omwana wange naŋŋonzi Daphne era ali mu siniya 1 naye nga yalera abaana abo bamaama baabo abaana lwaki teyakikola kwa neyegomba akaana ak'emyaka 10 nga bano bavubuse bonna abalaba si byangu maama naye katusooke tuwummulemu katono nnyo omuwuliriza wa Beat FM ekintabuli ky'omuzika ekisinga maama akyatunnyonnyola wetuli watuufu naye goberera ojja kuteesa nga tumaliriza omulenzi byeyogedde kati genda ng'ogatta ku by'omuwala n'ebyajjajja w'omwana byayogera tujja kufuna ekituufu mpola mpola kubanga omulenzi yasose gamba nti omwana emyaka 13 mama w'omwana agamba omwana agenda koze emyaka 10 jjajja wuuna agambye emyaka 10 bye nabuuziza mama w'omwana wabiwulidde omwana ono yakeberebwa nti baamukebera ne bagamba teyagenda wala jjajja w'omwana omulidde agambye nti yakozesebwa emirundi 10 omwana yagamba nti baamukozesa emirundi 10 so nga ate ne kojja w'omwana yakyogeddeko emirundi egisukka mu 5 buli muntu njagala ozibukula obwongo ng'olowooza omwana ono akwatibwa emirundi egisukka mu 5 abasawo bwe baamukebera nti teyagenda wala maama nkomyewo gy'oli maama w'omwana lwaki yandikoze ekintu bwe kityo nayogeza omwana omuto ekintu ekinene ennyo bwe kityo maama Rebecca wangi maama ekisooka alimu obwakalogo kalenzi ye yasalawo nankubira essimu nangamba mbu yayagala kitabo yabadde mu maka gange waaba abeera ne mugamba twayokana ne taata w'emyaka 17 kanandoga nanteeka kuziba abaana mbakuliza mu yaye abaana 7 maama nze abuuza Kasiri omumanyi Kasiri Richard Kasiri mumanyi mutabani wo muwange nze muzaala era ye yazze wendi era yayogera ebigambo ebyo era yagamba nti omwami Kazibwe Mathias ye yakwata Sharifa sigoba bwatyo ye yabirese yabyogedde naye nga oyo mwanyina wooli otuwulira maama mwanyina wooli era bo beebuuza nti naye ddala lwaki ozibira omuntu eyakola ekikolwa ekifaananako bwe kityo eyakola ekikolwa nabagamba nze sijja kugenda kumunoonya labbo bo bagende bamunoonye
yali ntamuzibira kuba ensonga ez'okutambula ogenda ku poliisi nopata emitwalo 4,400 bangambye waali awakaawo malimba ate ali ludda wabajja bamukwatewo oba waali nti omukwese waali awaka wamukkiriza gy'abeerewo kyokka nga yakwata omwana kaakati lwaki ye omulemezaawo kyova olaba nkwebuuzizzaako maama nga njagala kumanya ekituufu kyeki omwana yakwatibwa teyakwatibwa omwana teyakwatibwa kiki ekyamutuukako maama Rebeka omusajja omukulu aweza n'abaana abawere 6 oba 7 naawe n'omusajja n'ogamba omusajja wange obuzito bwe bwe buti oba obunene bwe bwe buti singa gyali egyo emirundi 10 omwana oyo ddala yandibadde tayonoonese baamutwalako mu ddwaliro mukebera maama omwana yatwalibwa mu ddwaliro gyegyo emitwalo 4 n'akeberebwa mukebera ne bagamba abadde akozesebwako naye nga tetuyinza kakasa oba yoyo yennyini abadde amukozesa kubanga akabubi k'omukyala nga bw'okamanyi maama Rebeka abasawo bagamba tebakatuukako naye nga wasooka wano walaga nti abadde yali akozesezzaako ku musajja kati n'amanya kituufu nti oba baali baana banne nga be bamuzanyirangako ku masomero baamugula ne bakebera siriimu nga tamuyina kaakati awo nze neesiba ntya ku muntu naawe omanye omusajja bw'abeera ng'ayimuse naye emirundi ne giwera 10 omwana oyo n'aba nga tayonoonese oba okubaako kyonna kyali omwana ono alina emyaka ng'emeka emyaka giri 10 maama nga muto myaka 10 omusajja w'emyaka 45 n'amuwawagula n'asigala emirundi 10 ng'akyaliwo mbu omwana yayogera mbu yagamba mbuoyo omwana yayogera era nze yabanze nga jjajjaawe n'ensalawo n'enkola ki n'ensalawo ensonga n'enzitambuza n'endaba n'abakyala ne muwa omwana ne bagenda wa mu ddwaliro ennaku 2 kati baali basabye emitwalo 2 mbu bakole ki bakole fayiro ku gundi ey'eddwaliro ng'omusawo akole fayiro dokita ekeera okunoonya nze ne ŋŋamba omwana omuwala ne mugamba kakati tina kyolaba nti emitwalo 4,10 nyaze enkutte egyo 2 giteekeko yatandika kusiikula lutalo kunvuma kati maama Rebeka nali ngenda kukola ki kakati ye omwami ali luddawa abeera Mityana abeera yakimanyiiko bye bamwogerako abimanyiiko oba twayogera naye ku ssimu nembimugamba n'agamba naye asobola okufuna abasobola omuwolereza ke bw'abeera nga bamusibyeko ekintu ekyo lwakuba omwana omuto tawozekakate kuba nnyina ye yakipanga oba abo abaana bange benakeera enkya maamuzaala be basalawo ne bapanga ekintu kyabwe omusajja wange anveeko awaka ndiwe bw'omu buli ekijja kituuka ku nze kati bannange n'omusajja gwe mbadde mbeera naye ate naye bamupangeko statement anveeko abaana bo tebaagala musajja iye kikoke kakodyo kekola naye ng'ate atubeereddewo mu myaka 17 guno gwa 18 n'omwana gwe namuzaalamu wa myaka 14 era asoma siniya wanu yagitandikira omwaka guno kati ku poliisi eno bwe mwatwala omwana n'omusajja wamuyita ne mugenda mwenna bagenze kutwala mwana ensonga zitambule kati mukomye wamukyabiriko mwabivaako nze maama nabivaako abaana tebajja kunvumira bwereere nze nabivaako natwala omwana we omwana yamunzijjako omukambwe obw'amaanyi nanvuma nanjolesa buli kimu yaŋŋamba ayagala kitaawe gwe namuzaalamu yabajja ewange nze nga neegulira awange twali wa kitaabwe nanobe wa kitaabwe nenzija n'abaana abo bwe twayawukana n'asalawo kunkola byambyone abaana nembakuliza mu mbirigo era n'ensalawo ne twawukanira ddala kati ate oyo omuwala waayagala bansinza amagezi mbu kitaabwe gwe baagala ajje mu kasiisiro akange nagita kennazimba kennazimba mwaba abeera jjajja neyanza nnyo okwogerako naawe maama kale maama Rebeka naye nange nagita nkuwuliriza nnyo mukwano lwakuba munnange embirigo nga abaana mbakuzizza mu buzibu mukweraliikirira naye nga tekisabwe okumbonyabonya kakkana maama nembakuliza ewaffe mbeera mu maziga nkyenaggulo kati bandeese ku lediyo yo gye mpuliriza obuwuliriza nennyumirwa pulogulaamu zo kakkana maama naye abaana bampisiza bubi mukyala Rebeka nkubuulira
sorry mama, sorry mukwano. Sonyiwa. Kakina kasirye gwembadde manyi bonna nabaweererako maama obwekikazi. Kakana. Ogw'omusego oguzaala oyo omwana gwe gwagaana okusoma gwakoma mu kyakutaano. Kakana. Nesiŋŋandera omwana we. Kakana mama. Kati essaawa zino n'omusajja omwana gwe bamugamba. Ddala yusa ky'okwewagula omwana emirundi 10 omwana n'asigala nga waali. Kakana. Nsaba Mukama Katonda akukakanye. Gyennereddemu abaana 7 abo Kasirye yeebale nnyo. Kasirye Seewa yeebale. Kakana mukwano. Kakanye mama Rebeka. Neyanza okwogerako naawe Mukama akunkuumire. Nyabo naye nga ndi munnaku. Kakana mukwano. Nina bye mbadde mpulira ku leediyo nga bantu baleeta emirama naye nga nze sisobola naye simanyi nyinza ndwakwogerako nawe mukyala Rebeka. Ne bwe baba nga abaana be nabonaabona nabo maama. Babe bantu zisajjo. Kale mbongedde emikisa babeerewo. Kakana mukwano. Kakana. Kale mukwano beera bulungi. Naye nga munjundi bw'omu maama siina kumakozi obwana buno obuto bw'abannyinaze. Buli kimu kituukira ku nze. Mukama akunkuumire maama. Kale nnyabo neyanziza maama Rebeka. Kale. Maziga annange. Kojja w'omwana ogamba ki? Mami Jingo mama byayogedde ebimu bituufu ebimu si bituufu. Mama Jingo omusajja oyo yesi yajjanga mama yakayawukana ntaata naye tewali sigama nti omusajja atuyambako kino nti oba kino. Mami Jingo twakolanga tulima netunajja neyeebaka namala wiiki ngaakola gwakwebaka wabanga agenza okukola ebyamuwaka bya ssente olumala abikola nga bamusasula ssente nga zitwala zirya ne zimalaaya ze ngadde ewaka ng'ajoga maama ng'akuba ng'avuma nga naffe atutwalira. Mama Jingo oyinza mwagala otya oyo musajja oyo n'atuuka ku ssa ly'okukwata omwana. Ekyamazima tewali akijweteka ku maama yennyini yatugamba nti omusajja akwesa omwana tugamba n'omwana yennyini n'atwegambira. Mami Jingo kati awo oyinza kwagalira ddala otya omusajja oyo byonna mbadde mbiwulira. Omusajja muwulira asoose okukwata essimu omusajja waali mama alimba. Mami Jingo embeera eyo yabeererawo n'omwana we yennyini yabuuza maama namugamba maama ekitegeeza nange yali ampita neebake ku buliri bwe ng'ayagala kunkola ebyo. Era amagola bayawunga kwekubira buli omu amasimu alyoka amanyi. Waliwo ne muganda waffe omulala era yakola ki yajogera n'agamba nange yali aŋŋamba nga nkyali naye ntambudde naye ng'alina wankyamya. Kitegeeza kivudde wala. Nze binsanga wano nembibatuusako oye kojja w'omwana gwe twasya eyasooso eyaleetedde ddala ensonga. Olina Rebecca Jingo. Kyenzudde omusajja oyo yakwata omwana yadde maama okaabye. Omusajja yakwata omwana kuba omwana w'emyaka 10 aba ategeera lwaki era mu wonna yalondayo bbaawo. Nze ŋŋamba ayinza okukwata yamukozesa n'emirundi giwera 10 naye ng'ekituufu yakwatibwa. Ate omusajja ebyo bye mugamba nti kawuka ayinza okuba omusajja ng'amira bulungi eddagala baga omuntu aba amira bulungi eddagala akawuka kalwawo okukwata omuntu nze bwe mpulira singa aba yeegasse n'omuntu omulala akawuka mukalwawo mukwata singa aba amira bulungi eddagala. Kati gwe omwana muwala ekyakuzza ku nnyoko n'ovuma kyashimama omulala ogenda mujjawa maama bw'abanga awali yeegulya muleka abeere n'ebbaawo n'omukyala mati n'ekintu. Mukowe eryo omukyalo nampeereza message amanya tugenda gogera ate nowa VHT gwampeereza era naye ngenda kumufuna. Nze nno nga ndina kalema omulu mpozi nga sibifunye sagala kulwawo leka tusoka tunoonyeko owa VHT. Nze nno nga nnemerako ate kati jjajja olabika wannimbi omuntu yasoose okukwata essimu ye kazibwe. Jjajja najjita olimba ogenda kunkyawa naye kati ogenda wa VHT. Wangi Osibye otya nno nnyabo? Nsibyeyo nnyabo oli otya leero? Nze Rebecca Jingo. Owulira nnyabo? Mbuuza ku nsonga ate baŋŋambye gwagimanyiiko toyogera linnya lyo. Lyogera era neyanziza kimutongedde. Ensonga y'omwana ono eyakwatibwa kyali kitya kituufu si kituufu?
kituufu yamukwata emirundi 10. Emirundi 10 naye akabubi ne kasigalako. Akabubi ne kasigalako yayita kungulu n'atagana era ndowooza akabubi ako. Kaleetera omwana obutamusiiga bulwadde. Omwami oyo amira eddagala. Ate omwana omulundi ogusooka agamba yamukwata bagenda mu nsi entunda. N'amukuba mu bisubi mu bisagazi. Obwaddako musazi kabulirirwa jjajjaawe emirundi mingi yanswaza ngenda ku poliisi n'omwana ne mutwalayo netukola fayiro nejjula netwokya empapula netwala omwana ku ddwaliro omwana ne bamukebera kati omwana bamala omukebera ne bamanya nti teyafunye tugamba weewe nensigala nga omukyala bamuwadde kalifurensi okunoonya oyo olwadduse era jjajja w'omwana yamundeetera wano era naye n'ayogerera ddala ekituufu nga bw'akaaba amaziga nemugamba naye omwami oyo osuubira omuddira gamba sigenda muddira nemugamba layira nangamba sigenda muddira nemugamba tumukwate nti mumukwate mubi nnyo kubanga n'omwana we gwe yazaala bwe yamala ebibuuzo yamuyita ajje ku buliri amuwe n'essi 10 amwebaza era n'amuddamu n'amugamba nti oganye okujja eno naye tumanyi nga nkwagala nnyo omwana ye n'agaana kati era omwana we namulumba naye nenkimubuuza era naye n'ambuulira bwati kyokka jjajja ali mu kuzibiikiriza omusajja ate agamba mbu tetalikkiriza n'olwaliro kati wenkugambira senga nakubirako sidi omitiana nga bulereega tulebye newaffe bigaanye nemukubirako era bwe namukubirako yaŋŋamba nti tebamuwa akabaluwa akategeeza amukwate nti baakamu naye n'alema nenkozesaako abasirikale mu kyalo era nabo baamutya nga yeewaana ndowooza agenda ku musawo omuganda katonda wange olwaleero neggulo baŋŋambye bajjaano ne bantegeeza ne baŋŋamba wuuyaza atambula kyere mu kyalo katonda wange yasigadde kwata bakyalo kyaffe kyeneeraliikiridde neeyanziza nnyo maama jjajja Najjita amaziga okaabye ga bwereere mukwano ekituufu okimanyi jjajja Najjita amaziga okaabye ga bwereere kale kinnumyemu nti abaana bano baakuvuma okuvuma kwokka ku kinnumye ate teweekobaana na bbaawo akwate omwana kubanga VHT olidde bumukyalo oyo agambye nti omwana yabagamba yasooka mukuba mu bisagazi ne bannange kisajja gwe kikazibwe nedda era agambye nti musajja ali mugezi nnyo ng'ayita ku ngulu teyayingira munda jjajja Najjita ekyo kitegedde munnange kati poliisi yeebulera mutuyamba kiddala kiki ekibalemeza ddala okukwata omusajja oyo mba newankubadde kalogo kalenzi newankubadde simanyi atambula kubasaba baganda musajja mukulu onoonya ki kakutako ana oluusi tuva mu mbeera nitwogera ebigambo ebitanyuma munsonyiwe naye mpulira obusungu taata onoonya ki emirundi egyo gyonna onoonya ki kakutako kubanga jjajja Najjita n'omwana wo omusajja oyo yali agenda kumukwata yali agenda muwa 10 omwana n'agaana ate ne kojja akyogeddeko kyenvumirira abaana kuvuma maama waabwe ekyo si kituufu naye ate jjajja Najjita n'omuzzukulu wo wali bane nze siwakanira muntu abantu bekola ebitajjanza ebintuntu obusolosolo obudingodingo kwega n'owulira ng'okooye jabira okomyewo aya basi maama ngo mmazeemu amaanyi jjajja mukyala ngo mmazeemu amaanyi bane mundeke amazima ogamanyi naye obadde otusiriwaza that is so bad naye kati nze nzira eri poliisi nange omulimu gwammwe ki poliisi omulimu gwammwe ki kyeyamalibulera oyo n'abanga ayina omwana omuwala yes maama musoge naye tewali fulumiza bigambo kubanga maama si ayina okuteekamu bba omuguwa omutwala ku poliisi naye maama ekitiibwa ng'okiyiiya
kazibe Matiyasi wefumiintirizeemu omuzirira ate naawe akyajja n'akusulika ennenge jjajja olimba ate kirabika yoyo yakutte essimu olimba wandimumpadde ne musoyasoya olimba jjajja najjita kale njagala nnyo mpuliriza nnyo naye ekyokukola okimanyi omusajja oyo aleme kuziba maaso omusajja oyo yeekakaatika ku muzzukulu we yamwekakaatika ku mukwano towakana nze sina gwe mpakanira kuba sina gwe mbeera naye wanje bannange nswaddeho omwandaawe era nsaba mukama katonda nsonyiwe omwezi guno omutukuvu naye nkumira abajja ku leediyo nomuntu wakalakasa fenna ne tumira emisuwa ku mimwa nga tubawolereza naye nga mumanyi ekituufu kyokka nswadde nnyo gunsingidde ddala amawedde owolereza mu kasava gwo embaavu wallahi tuli mu bintu bya nnaku eno ye Beat Forma ekintabuli ky'omuziki ekisinga